Mama bazaba ne manya keki bwetyo wesigadde. Bobi takwatiddwako. Souvenir. Kati bakutumidde nga waki? Nga wa fire base. Hey. Yes sir. Ogambo ota Dr. Kwefulukuta omutumire. Sina taabu ya denemo. Wabadde oli awo ng'omukulu akutumira. Ngo omukulu ajukira. Akujukira. Abantu bacha ajukira. Gwe bloge ya soka. Ate yali bloga sebo. Njagalo ya ule blogging. Wacho nafuya. Bibibia kabizo musajja. Mamweye ya uza mwe vifuzo. Njakaba. O musajja ya gambye. Gwe bloge ya soko kumweleza. Ya gambye. Ya date geza. Ya gambye. Oyoye yali first Facebook friend wangi. Facebook friend. Kwa mba mwemuchi interpreting. Ye muntu akusindikidwe friend request. No jidamu. Ye muntu andiko communicating. Nemufuka ba mkwani. Let alone. You meet as nionga muva nti muva deba mkwano ku Facebook ne mu meetinga omukwano gwa muga gwatandikirawo sino ne mbere yo bwe mwera bo libwa commentinga bwa la yikinga nga nete muina cho chemugera yandi badanzi jukirire katwe kubawo wabega nyine eri ku mawanga naga moyo ye boy wange siriya lero wabula tubadde naye bantu kya bayino kweso nyo rubanyo lo kutumirwa Ahati, oluvanyuma lw'okutumirwa, abantu bonna ng'olina sente endeka. Lwaki? Lwaki? Ati kati sente zo kati ozirina, neze ndina okutumirwako. Olina okutumirwako. Kati olina otukunoonya, nkubulire bakutumira batya. Okola otya okutumirwako. Yes.